Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi. Bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko, omuli eza broilers, crailers, saso, layers ne loko, jangu ofuna amagezi ku ngeri eyozirabiriramu olyoke ofuna amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja, basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi y'ebyennyanja omuli empuuta, emali, engege. Ate tebakoma okwo, bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja okusinziira ku stage ze biba biriko. Omulunzi w'ente, embuzi, endiga, obumyu nawe batuukirira ofuna amagezi. Aba Farm Business Uganda bakowola nawe alunda embizi okubeetanira anti bakufunira breed z'embizi ennungi ezikula amangu omuli Landrace, Large White, Hampshire, kutekane Cambrof. Gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya, beekwate tojja kwejjusa. Bakufunira ensigo kwotekana okusomesa ku ndima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa, emiyembe, amapapaali, obutunda n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla nawe tewegayalirira anti aba Farm Business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke nawe jangu obeebuuzeeko ku butya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu egigumira embeera y'obudde omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba Farm Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulimi mulembe okuli eby'omuttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli mwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okussaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba Farm Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0768 00 00 4. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, Farmer to Farmer, mulimi ku mulimi. Mulungi webale kubanga weekuumira ku Farm Business Uganda, Farmer to Farmer, atuga nti mulimi ku mulimi. Buli w'oli tukutuukako kubanga affe twewaayo kubanga tukuweereza enkoko gye weeziri, bannange tugaba enkoko ennungi sitagenda kufaako nga bulaba enkoko zino zora mu buluuda nti enkoko zino ziraba zeeyagala bweyagazi mu mbeera efaananako bwetyo. So mu bintu eby'enkoko oli yagamba nti bikwase Kyagulanyi ntero kibagamba, naye ate mu bintu by'enkoko bikwase Farm Business Uganda, mu bintu ebyokulima n'okulunda bikwase Farm Business Uganda. Subscribinga, likinga, ate sharinga linki. Nine mukulu omulimi ate nga dokita mu nsonga zino ez'enkoko, omukwano gwaffe nnyo nga Farm Business Uganda. So twagale tukumutuuseeko, abamu bade muwira nga tuba naye ku leediyo, naye kankati tusazeewo olwaleero tumukutuuseeko ate obeesobole nga okubanga omulaba. Mr. Joseph, yes, sezikola nsobi kwongera buuza ku balabi baffe. Balabi baffe aba Farm Business Uganda balamisizzaako nnyo engeri ey'enjawulo ensonga kwaki wetuli naffe ofumba tusaakulima ebirungi mutuwagidde bambi musamusikolidimye ku channel yaffe osobole okukula naffe tubeere bantu b'amaanyi kuba bantu bangi abaliyo nga beetaaga information ngeni. Yes. Omanyi waliwo ekisinga okusansa muko Joseph, mutonajja mu inbox naga nga yakabalaba naye ngajjukira tumaze omwaka nga mulambaku n'ekitundu social media kuno ng'olese bino ebya radio n'ebino ku mikulu emikugundi emirala, naye n'olabanga omuntu agamba le naakabala, kitegeeza ono gyayongera okusheya okusubscribinga waba waabalabanga abadde tabalaku nagamba naye ngambadde sibalaba nsuwa mugezi nga gano eno. So bw'obanga oyagala n'abalala babenga bafunamu banga ofuna osubscribinga ate obenga osharinga linki otegeezala. Muku Joseph, twagala kutandika omuntu oyo omubuulire ekibuuzo kyange njagala otaasa oyagala oziyingiramu n'oyo atanabaziyingiramu. N'oyo yazingemu naye nga oluusi yatomera oluusi yakiyingiramu mu kukyamuukirira. Engema y'enkoko eyawukana. Engema y'enkoko. Tugema ebintu bya njawulo okusinziira ku kika ky'enkoko n'ebbanga ly'ogenda oziyingira. Sinziira ku kika ky'enkoko n'ebbanga by'ogenda oziyingiramu. Kwaki tuba tuzigema? Naffe omufumbo waliwo ebitundu ebimu nga tebagema nkoko sanga mu Bungereza oba mu Bulaaya mu Amerika bo tebagema nkoko. Lwaki tebagema? Zino endwadde ezimu ezituma omero bwe eri ewaabwe tebazirima.
kale bote bazilina wa kati fetu gema okusinzira uweze na kuzina mu kitundu mu kitundu kya fi next age yenkoko ne targeted audience supermarket yenkoko ngenda zikumira banga so nakuwachi abana abana yenkoko okugeza breeder abasinga bazigenye mirundi na abasinga na kwadi wabo abama bagimu mu ya abasinga bazigenye mirundi okugeza batsi ne soka basa kana bagoma ni kaso kula saibi kana nabo boko zo bawo zo yes so mri kamu basa kana bagoma ni kaso kula saibi ku hacha yes then week 1 we hit all you know the mera ni kaso saibi no mudamu kuya then ku week yo ku biri no gema mungu okay ku week yo ku satu no gema mungu okay ku week yo kuna no gema ni kaso la sota currently ya ile bile ku gema no breira yes okay okusinzira ku banga no gema ogendo ziku ku breira lomo tu subira to gema ku na zoku mara banga kuangu okay banga ya soka ti yao ku gema ni bile uleso nga bile ndo ku sumbwa mu chindu cha fetu ndo tulimu ne ku edi yo gema ku ma breira okay mo ja ku sanga ndeya tu gema vaccine ni zenda uronga for time for ID for fox na bile tu zigema oh soka ku ku zigema le as don tu ku tu zikuma e banga kuangu Okay. Ngoba kachevala ikirokulumba magombolo wakati wa wona wakati wa webanga nga wakati tunanga hapo mpaka miezi okay most of the time ngoko usuke miezi hii chances hizo kuwa na gombolo zibazikwenda nso wakati tunajiga magombolo okay yo sapati manya bazibajiga magombolo after miezi hii tukada mjini machi gombolo kerelea na wasa nganti nyoka sengere jali common ne mulea zonzo zanso kubika damu ni mtumwa hiyo kasuka sasa tikali kugombolo kwa soko ni ezeli kugombolo ya go tena gombolo tupate kwa zeti tupate tupate le mama mama tupate kitani okay kati na koko zake nazira tu zigema milundi njenga kati lazima sasa na kurea basi singa basi gema umundi obuso kanga bagema breya nuka so class la so nuka so class ID bagema gombolo ne gombolo ni kasalia ni kasona sasa abamu basi gema for fox sisi za kubanga na baba ni Okay. Abamu kati ngabwo ngoko zo supply na customer wao. Kubo mazozi ni mamani. Malex yes. Unakuhusuka. Tutoa kwaweka na kuna chi. Malex. Kwa malex tu mgama kati wao unakuhusuka nenda kukumu. Suka na kwenda. Yes. Bila basinga kati ngabwo ngoko zo mtindo zo bawa. Malex tu mgama kuna naku. Unakuhusuka kuacha. Yes. Soka tu wote weka za kuda mgama. Malex. Sio sana malex ya wao. Tawa ni mpo. Yes. Okay. Akati zimeza fezo baadhi ya mwa malex kuacha. Twa izage mebwa Malexi kitegeza tugenda kiddamu basi na mumara yes yemba na mumara kakati kiya anze chemasi dazanze nasigema nyuka sokula saidi nasigema gombolo nejo zaweza wikisa nasigema gombolo okay karate ndinda wiki kya zemo zigema nyuka sokula sota okay wana wabo waliwo kweta afu wiki yomukaga twatugenda zigema sokula sota singa wabo waliwo kweta leo wabo wiki yomukaga joku damu nezi jama point iPhone okay wote yomo nana obeye kumbiyo kuja ku vaccination studio ya bakuwade bako malunze botumba ku studio zawe yes na follow no manya kuna ku wote ngenda ngenda kuma kwichi okay zino vaccination studio azo itero lomo fana na mukole uweso ngati ugenda sikuma bangi wangu mukko ate stali Okay. Kubanga zinonele ya abantu ama ayo jikubo kumaloma. Kobe miaka. Miaka. Yes. Ebiri esatu emeka. Soka tia beta no jigeme ni wadde ebiri njia. Okay. Sinja ku stage ya. Yes. Yes. Kama wangu. Kakati ndoza tuyimuke. Okay. Njagala omuntu oyo aliye yali okubanga atulaba. Echa Malex tugeme ko kweze Malex nga zili eno ku achale tugendo zikuletera nga zimazo gebwe leyo dozi yo tujisobola gwalie eyo yaffe njagala ombengo omumenyera menyera mungame nti uva ku Malex gutumazo kuba ku nkoto tugenda kubanga tudda wano era kugenda gema nyukasono ogenda gema mu nkola bweti kweli yo omuntu bambi ali okuyingira mu kintu kye kitwagaza nga farm business Uganda naga nti mwe muli banja ulokoko kubalala kubanga tukuwe ekintu ate no banga olabya deranga je tukuwadde kye kitufu ngachi yes songa kubachi basi tuzigema okugema koko kozino kuzizamba tuzigenda kugema koko bakye kama basirikale kugema wa basuba wuka okugema koko twakiteka mwaka singo bwando bwi kwa bulumbi busanga mukaka uka muchi omugeni singo kusanga koko ngatenyi bakumi bonova basirikale bonava
mubiri gwayo okay mumazi gene olimu tezigale na kumbolo zigema naera saada na kuteka omuwatwa okay za kuleka anga bizimu kokola kola gra fuba nyo chiziza fuba nyo chiziza ngoko utawala ngutawala biba dingi okay kola bazigema era bamu abalaka jabuso bitose bazigema uno mukisa mulo ndiso okuona okuona yes ah so kwa doba kuchali denga te bazigema ere chimba tumene Walo misajia, misajia yuze fanjukiza. Yes, walo mkulu wa kampu ni emu kwa wawe mkoko. Yes, nezi bulodingo kumala mwe weeks bili. Yes, kankati, chane unisanti. Bwe ya tuwale mkoko teyada mkulachi. Kuteka mkoda. Teyagema. Teyagema hei. Katipa hata agema. Mm. Kaona namu yamba. Nezikula. Nezikula, neziva bulungi. Yes, katiye che ya kola anga yes. Ngada kuline dagalari ni eliafu majiri ya waite eno Eganda Owe yes, sogo wa enyankolo owe chiga kutuwa ibujo owe kumichundu chorimu yes, nekuko ne nezivyo burunji yes, yadamu na akola order buto yes, katiye chichi wakati karunda solo kuyamba neziitawo Nota funa buzi buzi ubona. Yes, okay. Kila bora bantu wali abana abamu. Mm. Atabamugema pole. Inga tabamugema. Natalwa. Natalwa. Ano sango linga tabamugema pole. Yes. Nebo mulumba. Nebo mulumba sana. Yes. Omulu ne bamugema ne chimukosa. Yes. Sobolo okubawo. Nefe de twagala kuteka omu wafu ejo. Nga wali kugambye. Tuli mu more of prevention. Mm. Okuziiza. Okuonya. Kola nako na fezi ne banga ne tibadde ote ne bakuwana. Okay. Bwango bwa kuzigira. Era mfuba nnyo. Ngone bibitagisa. Koko za mwenyeleenda, zila lika kugezanga. Kwa hivyo nigeleze koko zino, zona zaga na kufana. Size. Si zaga, zenkana. Ha zenkana musaizi. Kwa hivyo nigeleze koko zina kuhusu ane. Yes. Kwa hivyo nigeleze koko zenkana. Kwa hivyo nigeleze koko za. Chenkana, mwuriwe yetu ululira. Sanga o drink and feed. Drink and feed a nyeji. Mugundi ya from farm ya. Kwa sanga, at least mu distance ya mito emu. Wadebari kome ni nga mito emu chitu. Actually, ne half a liter. Sanga unga wali good drinker. Yes. Koko ya wano. Eja wali. So kulia wali. Eja wali. Ina wali. Ina wali. Ina wali. Ina mkoko nganele. Never ange kwa lati. Nga. Ye ya gara. Ate mkoko. Kezili ya bulina kuhua. Nga ate zili ya nizima. Mene yuwa mkimu. Okay. Nizima na amazi. Amayonja. Amayonja. Kuchuko na makulu mkukua mkoko mazi yuwa mkuhua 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 nisonga kuwacho ze kufamu ya mela ni wanu wengine mkuli kusomu kuli na wengine emele ya nisonga razizo ze uwa ya chitofu chitofu sotu ulao nunga mkuli kampati nuko lawe mkuli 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 chikuta na gajisa chiyumba chafe kila chiyonjo mkuli nungu kutawa fe chukwa muka mkuli yela mkulaga mkwata mle hata kutasi dana mchi mungala kula niso kama atine mkuli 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 yes solution nyo kubanga nyo kuto uyonge na ate usigaranga chima cheto chumina kute kambu ukuta kumara mchimba cheto kute kambu ukuta anga kumina awanda mungu ate kambu ukuta anga kumina kumunga sobo ukuta wano kwa mzo venga ama zi anga wano kwa mkani kwa mkisichaji wano kwa mkwa hito fuka na hiyo mkwa kati ama zi anga wano kwa mkani kwa mkani kwa mkani mbo wazi chechi gengo kwa ata ama zi anga okay bwo kukuta mungu. Uwebo kutono, zidia kukuli mwaka mwe nga mungi, mkwa kase ilanga, tukucha sora kuwani hila chi. Tukucha sora kuwani hila, mbasi gari kukuli mwaka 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 Ngaruchi sebu kuta. Sija butusa. Kuta kwa kubule kinga nga muka. Butusa mburi kumacha. Mburi wa mburi nevota wane si. Mburi wa mburi wanga wakani mburi. Ok. Wali uwe sinja kumanta kuka uchi. Kuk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 
kubanga mungi. Okay. Mm. Nasa wapate mkuda na chene chumba cha feti ni urachi mwanjo. Na ufuna yifo mkia ni mkoko ya chini. Mbini kakulina mingi. Mm. Mkoko ya kizini ya mzini ya uzeta agira. Mm. Ilo zila wanti zilia, kizini ya zumu la kizini kambuni. Yes. Mkoko kemele jetuzi uwa mmele ya mchungu. Mkoko yimbe linga ya mchungu.
emirimu gyokola ya kituufu okonawo nnyo ebiveeko ebibamunga mwezi enkoko ejakulya etule tuwummule unlike fe abantu enkoko bujwa emmere ey'omutindo nga nungi enkoko terya kukutanga tebisawa njagala ndyendyendyendye tuvayo kyonna kyonna enkoko eya kufuna kiriisa kyebayeetaaga mu mmere n'oyo asobola okulaba ye mwennyini ayinza oga nti neewummula neyeebaka zirya emmere eri ku mutindo ezifuna ekiriisa kyezeetaaga zibikola nange singa emmere ebaala teri ku mutindo enkoko buli kadde eba teva mu katiba enkoko ebiri eba teva mu katiba buli kaddini eba enoonya kiri ekiriisa kyeyeetaaga naye nga tinabakola ki kifuna yansonga kuba kye bateva muki mu katiba enkoko zange zino fasho naye tojja kunsanga nti ndiziwa amawata tokozesa mbeera eno nti bw'oba olunze saso osobola n'ebikuta osobola n'obusa obusa obusiika obusiike omanyi tulina abantu ab'enjawulo kituufu ndowooza tukozesa nti nno mpozi ebanfunayo enfunayo nga giwe ejakuwa bw'otagiwa tejakuwa tuvola abamu beekwasa nti baatuwa obukoko bubi bafuna bakwekwasa muntu yakuwa nkoko mumakolo ekisaanidde bwokitegee ogasanga olimu okukaziwa maizi bulandi ekyenkoko niba maizi bulandi oba kyakyo maizi bulandi so bituse naye talina nnyo kyamaanyi kyanyongera ku nkoko okukula kwayo kuba enkoko mu kukula yeetaaga ebintu ebyenjawulo okula obulungi yeetaaga soya oba mukene yeetaaga protein neetaaga carbohydrates then neeranga vitamins kalucyamu biki biki ebyo ebirala kibakombaine nesinga kwetaaga gundi ebyo ebyenjawulo kati bulandi yengayi amawunti ya carbohydrates amulimi matono nnyo ayirekomendi mukuyagala enkoko ebyo gyekule bulungi broken mind singa iba tebiyinza munsawoyobange emiwanibiri wansi omulonzi obeera yenna ali oba alonda enkoko enkoko gyewadde emmere erimu ekirungo ne broken enkula yaayo yanjawulo enkoko gyewadde ekirungo nga kirimumaizibulandi enkoko gyewadde maizi bulandi teva mu katiba buli kadde ebeere mu katiba ano enkola kiaba yeetaaga ekiriisa kiri okitegee naate enkoko eweereddwa emmere nga yamutindo mulungi ngerimukoka mubroken ngerimu broken enkoko eno eri akatono nefuna ekiriisa kyeyeetaaga nokola ki neewummula kati nebayite enkoko kati abamu gujja kwagala osevin okompromising ne kwalita emmere y'enkoko that is what I recommend okugeza ze enkoko zange oma nditabulira emmere from day one nze zange nditabulira emmere nga wenakugamba siziweeyo mmere mbw ate pireki ntabula emmere yange naye ntabula emmere ey'omutindo zimala gazibwamu nziwa emmere ey'omutindo okugeza enkoko zange wemba nditabula ntokozesa premixes premix gwenkozesa bamwita umix gwenkozesa otabula emmere yange funa umix wange nentekamu soya nentekamu emmere yange era nutritionally and well balanced
mene wa ya mutindi simu ya kujinjira ari bangambe banene funya ole mukeni atika funya cotton ari bangambe nofuna yokola yi bangambe funya chinji yo sanga ndo tabule mene obo ole dwa mageza amantu abenja u Cheta, tokipinga riko zikabana ano ngoko za zina kumazitia ngoko zikuno mwenye zaagani hazo zijaku zise uruhi hazo jaku isamungi ziwe chirunji hazo jaku ujini mwenye mwenye ok tila yara te kuchifuna mwenye mfundi saidi mwenye wala wala magezi banji banjuwa mawatako zinkolegu ya iti ngezi wakivota merunu utuburi kako cheta gomundu wakua kugame unumbuza kachirisa ache chenja ule chiri mwenye chigeno kibisa zeche manye mkoko ema kuzwa kwa ala kwa sababu chini na zimu kala ya brown ni sisi ndiyo simu huyo avaswa yuo bakala ya yeye avaswa yuo sasa soso protein ndoa bana bana hawa kuzi ba kuzi yeye baadhi ya mbao sio kwa lati ukumbuka ba ba ya yavanga kwa lati hadi msa wewe ni nako okay hizi ni rasosi ukumbuka sasa kwa chini tu kwa samu kene mukene tu sasa kwa sisi rasosi wengine na kumudi wakati wa kuzala kwa wanaugana mukene wa Victoria wa Beinda mukene wa Mlekchoga na wa Beinda no Albert wa Beinda soka chiba chokosa amuko tosa amanya kwalite ntufu ya mukene wa Mlekchoga kwaisa ndio wa mutadde njaso ya kugamya kwaisa soya njaso ya kwaisa kwaisa di oil di soya soya goma zokena mwa okay na mwisi sika mwenye kwaisa siko sa mukene wa kwa siko sa soya kwa ndio ndio na Mlekchoga ya nusu rukumi tabule soya yo ndio kwa ati wa raisi kwa ndio ndio soya yango kwa so better of Canada soya ayosti oba alidi poyo okay awo mwo ndio pesa bo tabule mmele yo ndio mukini kwa ndio kwa sababu mboko za mimi ndio okay. Oli ku farm business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi, tuline omulimi, doctor, omukulu Joseph, omukulu doctor Joseph Mangeni, omuku balunzi, atero omuku ku balimi baffe, nga aba farm business Uganda, ekyambula nabo kakati nkutegeeza, tusobola okubanga kale okutwalizaamu oba walala abasibo ne bannyabo teekamu odayo ofuna enkoko eza sasa ez'omulembe ofuna enkoko eza kweira ez'omulembe leya bweira abantu amwajja gyolina akugamba nti obukoko bwenfuna naye ndowooza olaba enkoko omutindo tosobola kubuusabuusa kwa bizinensi Uganda kyekola mu mbeera efaananako bwetyo kale tukutegeeza nti bw'onaaba otweyambisiza osobola ofuna enkoko ennungi etalwalira mu buluda enkoko etalwalira mu kyuma nga ojjanjaba obutalekeza mu mbeera efaananako bwetyo kijja kubanga kikoyotyo tegeeza omuntu omulala nti waliwo farm business Uganda subscribinga likinga teekamu odi enkoko zonna z'oyagala ogenda zifuna de wanu nawe ayagala okubuludingira tujja kubuludingira oba ng'osobola okubanga ofuna tuline Dr. Joseph Mangeni omu ku balimi baffe era abalunzi baffe mukwano gwaffe nnyo musajja w'abantu n'olw'ensonga eyo katukomewo ate mu kitundu ekinaddako oba ekitundu namba 3 teweerabira kusubscribinga ku channel yaffe mutegeeza ntabala nti farm business Uganda farmer to farmer mulimi ku mulimi. Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi. Bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko omuli eza broilers, crailers, saso, layers ne loko. Jangu ofuna amagezi ku ngeri eyozirabiriramu olyoke ofuna amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja omuli empuuta, emali, engege ate tebakoma okwo bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja okusinzira ku stage ze biba biriko omulunzo wente embuzi endiga obumyu nawe batukirira ofuna amagezi aba farm business Uganda bakowola nawe alunda embizi okubetanira anti bakufunira breed z'embizi ennungi ezikula amangu omuli Land Race, Large White, Hampshire, kutekane Cambrof gw'omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya bekwate tojja kwejjusa bakufunira ensigo kwotekana okusomesa ku nnima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa
emiyembe, amapapali, obutunda, n'ebirala bingi. Gw'omulimi wa vanilla nawe tewegayalirira. Anti aba Farm Business Uganda webali okuyamba. Gw'omulimi w'ebitooke nawe jangu obebuzeeko. Kubutya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu, egigumira embeera y'obudde, omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule, n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba Farm Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulembe, okuli eby'omuttaka n'okufuuyira, n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli muwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo, n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo, okusaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba Farm Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0768 00 00 4. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, Farmer to Farmer, mulimi ku mulimi.